Gwe wenna omukyala akola enjala zo n'ofuna okukaluubirizibwa mu kusiimuula ennyumba yo, nkuleetedde ekisiimuula ekiyitibwa Magic Mopper nga tekikwetaagisa kukwata mu mazzi gaddugala. Kuliko handle ng'eno giwanvuya okusinziira ku myaka gyo, omwana omuto n'omukulu osobola okukikozesa. Ekisiimuula kino siimuula ku tiles, talazo ne cement, ate kiriko sponge wa rubber ekigiyamba okuba ekiwangaazi ennyo. Bw'oba osiimuula ozza mu maaso, ate bw'oba oyagala okukaza ozza mabega. W'omala kuliko ekyuma ekikuyamba okukamula amazzi amakyafu nga kino kinyiga bunyizi. Ebisiimuula bino babisuubula Dubai era nga mulimu sayizi ennene n'entono, ebbeeyi emitwalo ena n'ekitundu, wabula nga gwe ayagala sponge wa spare omufunira ku 1,500. Wabula fuba okulaba dino tokosa sabuuni wa buwungale mu biringo bingi anti ajja kwonoona sponge yaffe.